Abooluganda Yesu yeebazibwe, mbabuuzaako mbalamusizza nnyo mu linnya lya Yesu. Muli mutya? Abali mu lockdown tubaagala nnyo, tubalowoozaako. Mukama abagumye, nakyo kijja kuggwa, tewaliiwo kitaggwa. N'amataba ga Nuuwa bwe gaatonnya ennaku ezo zonna gaamala ne gakola ki? Ne gasirika. Naye nze ababuuzaako mukwano gwammwe ennyo Pastor Hadija Mutyaba, muli mutya? Mikwano gyange bonna bentandika okuba nga tugenda okuweereza abanneeyungako, mbaagala nnyo mu linnya lya Yesu. Ninayo ne ttiimu embeera emabega etalabika, etali ku surface. Mwenna mwemanyi nti mbaagala nnyo, mbatumidde. Muli mutya? Muli mutya? Mugyebaleko olwaleero gye mutuusizzaako engalo ku lw'ekisa kya Katonda, nga Mukama akyatukuumye nga tuli balamu. Ekyo tetusobola kibuusa maaso, tukyebaliza Katonda. Ebbanga lino lyonna tubadde tujja tutambula nga tuli ku lugendo lw'ebisuubizo. Tibyali bitya? Byafaanana bitya? Wakati mu masekkati nga tuli mu lugendo lw'ebisuubizo, lutegeeza olugendo lw'obulamu bwaffe. Waliwo ebintu ebyatwogerwako, tulina okulutambula. Naye nga gye tukoma okutambula, ebintu ebyatwogerwako bijja biddiŋŋana nga bibaawo bitubaako. Mu bulamu mulimu olunaku olulungi ne wabaayo n'olunaku olubi. Kigambibwa nti bw'olunaku olubi singa bwe lunaaba lukusanze nga lukutuuse, ogenda kudduka buddusi, oba ogenda kufa, oba ogenda kusigala awo, oba ogenda kuddamu oyimirire olugolokoka oddemu otambule. Haleluya! Twakomekereza nga tuli mu lugendo lw'ebisuubizo nga tugenze mu kitabo kya Exodus, okuva ekitabo kya Musa ekyokubiri, nga Musa akoze eki? Ng'atwaliddwa, ayingiziddwa mu lubiri lwani? Lwa Falaawo. Ng'Omwebbulaniya kati ate ayitibwa omuki? Omwana w'Omumisiri. Haleluya! Eyo tugenda olwali okulaba nga tutunuulira nti ebintu mu bulamu bwaffe bijja bikyuka. Tebisobola kusigala ku peesi y'emu. Gye bitandikira si bwe bibeera mu makkati, ate era si gye bikomekereza. Haleluya! Bwe tutunuulira Musa, kati essaawa zino twagenda okukomekereza nga muwala wa Falaawo asasudde maama we, nga muwala wa Falaawo amugambye bw'anaatuuka ekiseera omukole ki? Omunkomezeewo. Era tugenda okulaba nga maama wa Musa amusitudde ng'omwana akuze, n'amuddiza muwala waani? Wa Falaawo. Bwe yakula yamuddizaayo Falaawo, muwala wa Falaawo. Musa ebintu bikyuka. Abadde ali ku nnyanja, kati olugendo lw'ebisuubizo lukyuka. Kati ate ayingidde olubiri lwani? Lwa kabaka Fero. Ali mu lubiri lwa kabaka Falaawo wa Misiri, ayingidde, kati ayitibwa mwana waani? Wa Falaawo. Haleluya! Takyayitibwa muki? Mwebbulaniya. Naye omusaayi guba musaayi. Mu lugendo lw'ebisuubizo tugenda kutunuulira biki ebyamutuukako. Bamaze okumuyingiza, bamuyise mutabani waani? Wa Falaawo. Naye wulira kiki ekyaliwo. Amiina. Nsaba onneegatteko nga tugenda okuyisoma olugendo lw'ebisuubizo byaffe. Kiki ekyaliwo mu lugendo lw'ebisuubizo mu Exodus 2 olunyiriri olw'11. Awo lwatuuka mu nnaku ziri ng'amaze okukula Musa, n'abajjira baganda be, n'alaba emigugu gyabwe, n'alaba omuntu Omumisiri ng'akuba omuntu Omwebbulaniya. Ow'omu baganda be ng'akuba Omwebbulaniya ow'omu baganda be, n'amagamaga eruuyi n'eruuyi, n'alaba nga teri muntu, n'alyoka amukuba Omumisiri, n'amukweka mu musenyu. Awo ku lunaku olwokubiri n'avaayo, laba abasajja babiri ab'Omwebbulaniya ne balwana. N'amugamba, oli eyakola obubi, kati kiki ekikukubizza munno? N'ayogera nti, ani eyakuwa obukulu n'okutulamula ffe? Oyagala kunzita nze nga bwe watte Omumisiri? Musa n'atya, n'ayogera nti, mazima ekigambo kino kimanyise. Awo Falaawo bwe yawulira ekigambo ekyo n'ayagala okumutta Musa. Naye Musa n'adduka mu maaso ga Falaawo, n'atuula mu nsi ya Midiyaani, n'atuula wansi okumpi n'oluzzi. Ne kabona ow'e Midiyaani yalina bawala be 7, ne bajja basena amazzi, ne bajjuza ebyesero
ebyesero ne banywesa endiga za kitaabwe. Abasumba ne bajja ne babagoba, naye Musa n'agolokoka n'abayamba n'anywesa ekisibo kyabwe. Bwe yajja eri Lawire kitaabwe n'ayogera nti, nga muzze mangu leero. Ne boogera nti, omuntu w'Omumisiri yatuwonyezza mu mikono gy'abasumba nate, n'atusenera amazzi, n'anywesa ekisibo kyaffe. N'abagamba abawala be nti, ali luyiwa? Kiki ekibalesezza omuntu oyo? Mumuyite alye emmere. Musa n'akkiriza okutuula n'omuntu oyo n'amuwa Musa muwala we Zipola. N'azaala omwana ow'obulenzi n'amutuuma erinnya Gerusomu, kubanga yagamba nti, nali mugenyi mu nsi etali yange. Amiina. Awo ennaku ziri bwe zaayitawo ennyingi, kabaka w'e Misiri n'afa. Abaana ba Isirayiri ne basinda ku lw'obulumi bwabwe, ne bakaaba, n'okukaaba kwabwe ne kulinnya eri Katonda ku lw'obuddu bwabwe. Katonda n'awulira okusinda kwabwe. Katonda n'ajjukira endagaano ye gye yalayirira Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Katonda n'alaba abaana ba Isirayiri. Katonda n'abalowoozaako, n'abalowooza. Haleluya. Tutunuulira Musa gwe babadde bayita nti mu Misiri, mutabani wa Falaawo. Yatuuka ekiseera ebintu n'abikoowa. Amiina. N'agamba nti nze omusaayi guba musaayi nga muzito. N'addayo akyalire ku baana ba Isirayiri. Agenda okubakyalira baganda be nga waliwo ali mu kumutulugunya. N'alyoka amuswama n'amukuba. Bw'amukuba amakoze eki? Amusse. Bw'amutta amweziikira mu musenyu. Alowooza nti akikoze ki? Yekka. Naye ebintu bye tukola mu nkukutu, ebintu bye tukola nga twekwese, byonna bibikkulwa Katonda. Agamba nti ebintu byonna bye mwakola mu nkukutu, byonna bye mwakweka, bigenda kukola ki? Kubikkulwa. Musa ye yali amanyi nti kyakoze kikoze ki? Kiwedde. Naye ate teyajjukira, teyalowooza nti Musa yayina ekigendererwa mu maaso ga Mukama. Musa yaliko mission Katonda gy'ayagala okutuukiriza. Kati bwe yalaba ng'ali so comfortable mu lubiri lwa Falaawo, n'alyoka amuyimusiza. N'amugamba genda kolabe ekiri ku baganda bo. Agenda okutuuka ku kiri ku Bebbulaniya nga babali emigga emiyitirivu okukamala obukamazi. Musa n'agamba bannange tekisoboka. Kwe kukwata Omumisiri n'amukuba n'amukola ki? N'amutta. Awo Katonda apanga. Musa singa teyava mu lubiri lwa Falaawo kyandibadde kizibu nnyo okubanga olwaleero akola ki? Ayogerwako. Naye yali mu lugendo lwa bisuubizo. Musa afuluma e Misiri. Agenda. Falaawo akiwulira. Ani yasse omusajja wange? Musa mutabani wo aluwa. Falaawo amunoonya okumutta. Musa n'agamba nti wano wafiira muloge. Emisinde gyamutwala okugenda yasibirawa? Midiyaani. Mu lugendo lw'ebisuubizo mulimu okutuula n'obeera comfortable, naye Katonda buli wakulaba ng'oli comfortable nnyo, nga wootudde togenda kuvaawo, ng'oli layikira okugaanirawo togenda kukyusa mu bintu by'olowooza, aleetawo embiro. Haleluya. Tulaba nti kati essaawa zino abadde mutabani wa Falaawo ate ali mu kuyiggibwa Falaawo yennyini. Ku lwaki? Falaawo akimanyi nti omulenzi ono Mwebbulaniya, nti wadde yamugamba nti mutabani we, naye alimu omusaayi gw'Abebbulaniya, era gwe gwamuviiriddeko okugenda okutta ki? Omumisiri. N'agamba omwana ono yandiba muzibu nnyo. Naye nga kati amugoba, amutwala mu lugendo lw'ebisuubizo. Olugendo lwa Musa lugenda okutandika. Musa watandika okumanyikika ennyo. Amiina. Ng'adduka ng'agenda afuluma. Bwe yafuluma olugendo lwamutwala paka wa Midiyaani. Amiina. Olugendo lw'ebisuubizo tosobola kululowooza nti ojja kutuula mu nsi emu obeere musituufu olowooze nti otuuse omaze. Nedda. Lulimu ebisoomooza. Mu lugendo lw'ebisuubizo Katonda mulimu ebimu byakubikkiriza n'atabyatula, n'atabiraga mu bantu.
naye waliwo olunaku ate webanga oli mu lugendo lw'ebisuubizo ng'ayina by'ayagala okubanga gyakutwala ebyama byonna bye wakola n'abijjayo n'abibikula n'olyoka omanya nti akabuga k'olimu tekakyakuyinza kulera. Amiina. Ne balyoka bakwogerako bye baakulabye, gundi asituka ekiro n'asera. Ebyo bye bagamba nti bye tukola mu kiro, bye tukola mu nzikiza, Katonda agenda kubijjayo, agenda kubiraga. Agamba atya mu Luka, katunoonye ekyawandiikibwa ekyo, Luka 8:17. Luka 8:17. Amiina. Amiina. Mbaagala nnyo mu linnya lya Yesu. Luka 8:17 agamba atya? Luka 8:10 waawano. Kubanga tewali kigambo ekyakisibwa ekitalirabisibwa, newankubadde ekyakwegebwa ekitalimanyibwa, n'ekirabika mu lwatu. Kubanga tewali kigambo ekyakisibwa ekitalikola ki ekitalirabisibwa, newankubadde ekyakwekebwa ekitalimanyibwa, nekirabika mu lwatu. Amiina. Musa yalowooza nti Omumisiri anti yatunula ku mabbali, n'atunula ku mabbali n'alowooza nti yekka yabaddewo n'amutta. Kumbe wabaddewo ate yalaba. Haleluya. Weegendereze nnyo ng'oli mu lugendo lw'ebisuubizo. Ebintu obirabika ng'obikola mu nzikiza, olabika ng'atambula mu kiro nti tewali waakulaba. Byonna by'okola obikola mu nzikiza, naye bigenda kumanyibwa. Haleluya. Bigenda kumanyibwa. Kubanga ono bw'atta Omumisiri kigambibwa nti yatunula ku mabbali n'atunula n'eno n'agamba tewali wandabye, n'alyoka amukuba n'amweziikira mu musenyu. Kiwedde. Haleluya. Naye yeerabidde nti akwese musaayi, nagwo gukaaba. Ekyokubiri, teriiyo kintu kye tulikola ekigenda kukwesebwa, nti wadde kiri mu nzikiza kigenda kuteekebwa mu kitangaala. Amiina. Mukama agenda kubitujjirayo. Yagamba mu Zaburi 5, byonna mwabinkola ne mulowooza nti nenkana namwe, naye ngenda kubibajjirayo ate mbiteeke mbisengeke, mbiteeke mu oda mu maaso gammwe. Amiina. Mu lugendo lw'ebisuubizo nga tutambula, nga waliwo embeera ekunyiga, nga waliwo ebikutawaanya, saba obeere mwegendereza nnyo, oleme kusobya Katonda, oleme kusobya n'abakulinaanye, kubanga buli kintu ky'okola teri kyakusibwa. Buli kintu kye tukola kigenda kuvaayo. Nti newankubadde oli mu lugendo, otambula olugendo Katonda lwakutaddemu, oli omwo otambula, mwokwatira abakazi, mwokwanira ono n'oli, Katonda agenda kubikujjirayo abiteeke mu lwanika mu lujjudde, era bigenda kukola ki? Kumanyibwa. Kyagamba nti teriyo kyakwesebwa eri mu maaso ga Mukama, ndibijjayo ne mbiteeka mu lwatu. Musa ali mu lugendo lwa bisuubizo, attiddemu omuntu amukwese, amweziikidde. Amiina. Yeesimidde entaana, omufu amuziise yekka bw'ati, naye ataddayo omulundi ogwokubiri enkeera asanga Abaebbulaniya ababe nga balwanagana. Abagamba, gwe kiki ekikubisa munno Omwebbulaniya? Amugamba, igwe ani yakuteekawo okuba omukulu waffe? Sebo, ani yakugamba okutulamula? Oyagala kunzita nga bwe wasooli, nange oyagala kummalawo. Musa n'agamba, zinsanze nze. Ekintu kye nali mmanyi nti nze nkimanyi kyamanyika dda. Falaawo ananzita. Emisinde ateekako kakokola tondeka nnyuma. Omisinde kati gimutwala wa? Midiyaani. Era nga naawe bw'oli, nti bwe watuuka awo wooli n'olabanga Katonda amazeeyo, olabanga ali mu mirembe, watuuka n'otuuka e Misiri n'otuula, ate oba olya bulungi, naye ng'ate olina olugendo lw'ebisuubizo. Katonda alina kyayagala omukolere. Haleluya. Agenda kuleeta embeera egenda kusitukirako, embeera egenda kunyiga, embeera ye egenda okuteeka ku misinde egikutwala e Midiyaani gye bagenda okutrainingira. Haleluya. Mu lugendo lw'ebisuubizo lulabika ng'olwangu ennyo, ntera okukyogera nti okiwulira ng'ekyangu, naye ate luzibu nnyo kubanga mulimu ebisoomooza. Kati Musa abadde mu lubiri, alya, akeera ku makya,
ayambalanga mulangira kati olwaleero ali ku misinde. Amina. Kirowoozeeko nti obulamu tebusobola kubeera nga bwenkana kyekimu ssaawa yonna. Waliwo olunaku olugenda okuba nga lukikedde nga lulungi, ate olunaddako bwe lunajja nga lubi. Lukugamba lutya nti olunaku olubi onodduka. Dduka emisinde, naye mu misinde egyo gy'odduka ng'okyali mu lugendo lwo, Mukama akutwala gy'agenda okuweera omukisa. Amiina. Mukama aba akutwala gy'agenda okufuulira eggwanga eddene. Amiina. Mukama aba akutwala gy'agenda okufuulira Katonda eri Bafalaawo. Amiina. Musa adduka afuluma agenze. Bwe yagenda e Midiyaani yali mu lubiri lwa Falaawo nga tannawasa. Naye we yatuukira e Midiyaani tumulaba ng'atuuse e Midiyaani. Leweeri n'amukola ki? Sezaala we. Laweeri n'amweweera omukyala. Ebintu bikyuka. Ojja olowooza nti waliwo akugoba. Bayina we bakugobye. Naye ate abantu gye bakugoba nga ogenda weeyongerayo ng'okkiriza okutambula mu lugendo ne Katonda bigenda bikyuka. Tulaba wano Musa nti bamututte emisinde, naye Katonda olw'okuba yalina pulaani ennyingi yamuddusa amutwala ku luzzi kutuula. Ate mu kaseera ako n'abawala b'omu Midiyaani abakabona priest batuuka okujja okusena amazzi. Muvubuka asenera abakyala amazzi. Bakomawo amangu ewaka bababuuza nga mwanguyeeyo, tusanze Omumisiri n'atusenera amazzi. Muleseeyo waki mugende mumukole ki? Mumuleete. Afubutuka mu lubiri ayingira ate olunyumba ki? Amaka amalala. Oyo ye Katonda. Ndi Katonda tasobola kugoba mu lubiri ate n'atakuyingiza wantu walala. Newankubadde olulaba ng'olugendo olugazaawo mu makkati ng'odduka emisinde, naye Katonda aba alina pulaani. Bwe yamujja ku nnyanja yamuyingiza lubiri lwani? Lwa Falaawo. Ate bw'amujja mu lubiri lwa Falaawo amututte mu maka ga priest kabona kumusumba. Haleluya. Amiina. Nje ebintu bigenda bikyuka, naye ffe tugaana ne tusigalawo. Bakugobye, bakugambye vaawo. Omuntu yenna akugoba, Abaganda balina olugero nti yenna akugoba yakuwa ekkubo. Haleluya. Tuyina ebintu bye twalemerako n'okwatirawo olw'okuba oyina akamere k'oliirawo, naye nga Katonda yakugobawo dda, kati nga weetaagisaayo olutalo olw'amaanyi ennyo okuyuuya lukugobe lukutwala e Midiyaani. Haleluya. Era ne mu Midiyaani gye bakugobye gye lukutwala ogenda mu maka bagenda kuyingiza nnyumba, naye ne tubeeraawo mu lugendo lw'ebisuubizo. Beera flexible nti we bakugoba Nakasero mu katale genda mu Owino, Katonda ajja kukulamizaayo. Haleluya. Naye emirundi egisinga obungi twagala bwe tubali mu lugendo lw'ebisuubizo, nze Mukama yaŋŋamba kubeera wano, tosobola kubeera wantu nga bakugobawo. Haleluya. Musa singa teyadduka kufuluma lubiri lwa Falaawo agende yeewozeeko olw'okuba yali mwana wa Falaawo, yali amaze okufa ekiro ekyo. Naye yakimanya n'agamba nti wano omugezi ateekamu emisinde gimukulugusa paka Midiyaani. Haleluya. E Midiyaani tugenda okuddamu okulaba gwe babadde bagoba ng'akoze eki? Ng'ate bamuwadde n'omukyala. Falaawo gwe yali tamuwadde. Amiina. Haleluya. Amiina. Katonda bw'atyo bw'akola nti waliwo ebintu abantu b'ogenda okubeera nabo mu lugendo lw'ebisuubizo nga tebagenda kubikuwa. Kimu kyakubiri, ng'abantu b'oweereza nabo tebagenda kuwa access kulabika ku kamera. Abantu b'oweereza nabo tebagenda kuwa access kubayitako. Kati nga Katonda akugamba vaawo naye ng'ogaanye okyatudde. Kati kyakola ng'asitula olutalo mu masekkati gammwe. Olutalo lugenda okukomekereza ng'oddusa oyingidde Midiyaani. Ate Midiyaani bw'ogiyingira gye bakuweera obufumbo. Haleluya. Amiina. Musa atuuka e Midiyaani bamweweera omukyala. Falaawo gwe yali tamuwadde. Haleluya. Bwe yatuukayo kabaka omupristi wa Midiyaani agenda okumutula mwana mulenzi asuuse emyaka 20 yeetaaga kuwasa mukyala nga bamuwa mukyala ng'atandika kuzaala n'abaana, omwana ng'amutuuma ani? Gerosoomu, kubanga yagamba nti nali mugenyi mu nsi etali yange. Emisiri si nsi ye.
ne Midiani jagenze siye yemanyi nti Mwebulaniya ngera naawe bwe wemanyi nti oli mukkiriza oli mulokole naye waliwo ebijja bikutwalaganya ne bikuyingizaako wano ne kikuyingizaako wano kyekiseera okuyimirira ogambe Mukama nti bw'oba ongoba tonzija mu lugendo lwange ngobera mu directions entuufu nziruke nga ngenda mujja nnina okusanga ebintu byange mu maaso ye wali ebintu byaffe olugendo nga lutandika ne Katonda agamba nti temunnamanya temunnategeera nkola ekipya ebikadde mbikole ki mubyerabire naye ekisinza okutusuula mu lugendo lw'ebisuubizo tujjukira ebyemabega nojjukira ogenze oli mu kutrainingibwa Mukama akutraininga okujja okumuweereza ate nojjukira nti eri weebakanga ku tulo eri mwalyanga bulungi naye olunaku luno gyoba kusindise tokyalina woolya engoye ziyulise byonna biweddewo muganda wange bw'oba osigadde ne Katonda wo tova mu lugendo lwa bisuubizo Katonda alina ebiteeso ebirungi eri obulamu bwo Katonda tagenda kuvaamu Katonda tagenda kulekulira amiina agenda kutuusa ku buli kye yayogera ku bulamu bwo yagamba mu Yoswa mu kitabo kya Yoswa nti byonna Katonda bye yayogera eri obulamu bwaffe tekuli kimu n'ekimu ekyabulako teri kimu n'ekigenda kubulako ku bintu Katonda bye yayogera mu bulamu bwo naye olugendo lw'ebisuubizo mulimu ebisoomooza ogenda kusanga ebisenge ebinene ebiriko ebibuga ebizimbiddwako bbugwe omunene omuwanvu ennyo ogenda kusangayo ebyana byanaki haleluya buli kintu kyoyagala mulimu akirimu mu lugendo lw'ebisuubizo zezo challenges ze tusanga togenda kusanga bintu bya kumukeeka amiina ebintu by'omu lugendo lw'ebisuubizo lwakuwaguza byonna tulwanira birwanire ate we bakugoba wano kkiriza Katonda akutwale gy'akututte tolemera w'ogenda kufiira singa Musa yalemera Emisiri yali mufu naye Musa yamanya nti singa nemera wano Falaawo agenda kunzita kati emisinde ngitwala gyamutwala Midiani nga naawe bw'obeera ng'ebintu biganye oli mu ministry y'omuntu oweereza biganye oli mu maka g'abantu oweereza biganye leka Katonda akugoba akutwale ku supiidi ye amiina Musa yamugoba yamutwala ku supiidi gye yali kati Katonda atandise supiidi ya Mukama bw'amutuuse wa Midiani yamutwala mu famire ya priest bakabona kitegeeza ki yali alina byayagala okumuyigiriza era kabona ono tujja kumulaba mweyo mu 18 yajja n'ayogera ne Musa n'amugamba kiki weekooya abantu bano noonyayo abakadde abakuyambako teweekooya kiba kitegeeza ki nti yali amusindisewo omuntu asobola okumulera amiina yali asobolera ddala okumulera ng'asobola okuba ng'atuula wansi we totya Katonda buli wakugoba n'akujja mu mukono gw'omuntu waliwo ate ogw'omulala gwakutwalamu ng'era waliyo ebirala byagenda okukusomesa oli byatakusomesezza amiina naye gye tukoma okwesiitigiriza ne tugaana okutambula gy'ofunira ebizibu gy'ofunira ennaku emitawana ne gikweyongera n'okaaba amaziga nga tokoma n'okaaba amaziga nga tomala kubanga ku lwaki olemeddewo ebiro byaggwayo amiina ye Katonda ow'ebiro n'ebiseera waliwo ebiro we biggwayo amiina tulaba mu kitabo ky'Abassekabaka nti yagamba Elijah onokkirira ku kagga Kebosi n'atuma namuŋŋoona eneekuliisiza eyo amiina agenda okutuuka ku kagga Kebosi namuŋŋoona nereeta ng'omugaati ku makya agenda okuwugira ng'akagga Kebosi kakalidde singa yalemera ku kagga Kebosi manyi Katonda okola ebyekisa akagga kano ogenda kwongeramu amazzi era kagenda kumpa amazzi amiina lwandibadde olugendo luzibu nnyo yandibadde akyerera waawo naye Katonda bwe yakakaliza bw'ati n'amugamba nti naye nkutege waliyo namwandu mu kibuga genda oyingire mu kibuga waliyo namwandu gwe nkutegekedde Katonda buli wabako wakugoba waliwo omulala akuli mu maaso kye kitegeeza nti olujja olumu we luggala olulala luba luggula amiina naye ffe twekyereyesa tutandike okwanguyira mu supiidi ya Katonda atuteeke ku supiidi ye tugende ku supiidi ya Mukama tujja kutuuka mu lugendo lwaffe tulaba Musa nti bwe yafubutuka okuva e Misiri ayingira Midiani naye Midiani gye yayigira okuba omusumba
abadde ali mu majowero kati ayambala bulungi nnyo mwana wa kabaka. Bikyuse kati akeera mu ndiga kulunda. Katonda amutraining amutute mu ku training ground ayina okumuyigiriza va ku bino ebyokugamba nti oli mwana wa Falawo bakeera mu bibensani ne babanaaza. Babambaza engatto ne babasiba engoye. Ku mulundi guno bakola ki? Bamukwasizza muggo kati ali mu kulunda ndiga za Laweri mu kabona. Amiina. Katonda ng'amutwala okumulundisa endiga ng'amulaga nti waliwo ekisibo ky'ogenda okukulembera. Katonda atandika kutrainingira eno wansi mu lugendo lw'ebisuubizo. Tolowooza nti waggulu gy'agenda okutrainingira. Musa yamufulumya mu lubiri n'amutwala ewa kabaka Midiani. Ewa kabaka Midiani we yatuukayo baamukwasa muggo tandika okulunda. Amiina. Katonda amuyigiriza amugamba nti ekisibo kye ngenda okuwa ekyendiga zigenda kuba nnyingi naye bw'onooba tosobodde kukuuma zino nakiri tojja kukisobola. Musa n'alyoka akola ng'omulimu gwa ssezaala we ng'alunda endiga za ssezaala we okuva ku makya paka kawungeezi. Amiina. Mukama ng'amutunuulira ayiga okwerwanako, ayiga okutambula eŋŋendo. Omusajja anaatambula eyo gye baamugiramu n'obulogo bwa Misiri. Mukama amuyisa mu process eyo amugjamu obusamize. Mu Acts of Apostles 8 kigambibwa nti Musa yali mukugu mu bikolwa mu kigambo ne mu bikolwa eby'Emisiri nga mukugu nnyo. Katonda okuba kati ng'alina okumukozesa yali alina okusooka okumufulumya okuva ewa Fero amutwale Midiani eri kabona bamukamulemu obulogo bamukamulemu byamanyi byonna eby'Emisiri alyoka atandika okufuuka abeere muntu mulala nnyo. Weetaaga ekisa ekyo. Tolowooza nti awe watuuka Katonda wakukomekereza. Katonda akyusa battlefields. Ayinza okugamba olwayo ogenda kulwanira wano enkya ogenda kulwanira wano naye nga wonna woolwanira biyamba ggwe bigasa ggwe. Amiina. Nkusabira ekisa kya Katonda nga tuli mu lugendo lw'ebisuubizo. Totya, nywera. Katonda ng'akyali naawe ng'agwaniridde ebigere byo. Dawudi yagamba nti nali kumpi ebigere byange okusirituka. Zabbuli 7:3. Nakabulako katono nve mu Katonda nga ndaba omubi akulaakulana ng'abamalala balina bingi naye okutuusa bwe nagenda ewali Katonda bwe natuula eri ow'omuyinza w'ebintu byonna mu maaso ge ne ndyoka mmanya biki ebibabaako. Weetaaga okuba mu maaso ga Katonda. Weetaaga ekisa kya Katonda. Weetaaga emirembe gya Katonda. Weetaaga amaanyi ga Katonda. Weetaaga okukoowola Katonda mu buli kaseera. Ebyo ebyafuula abantu abo okubeera nga bamaanyi nti baddayo okubuuza Katonda, baddayo ne benywereza mu Katonda. Bamaanyi balina okwagala, balina zeal okuba nga bakola kye balina okukola mu Katonda. Amiina. Basabira ekisa kya Katonda, emirembe gya Katonda, omwoyo wa Katonda. Mukama bankuumire, Mukama abeere nammwe, obulungi bwe bubeere bubaakire, amaaso ge gabaakire ng'ennaku zammwe ez'obulamu bwammwe, emirembe gyammwe gineeyongeranga ku lw'abaana bammwe ne ku nnyumba yammwe. Nsigadde Hadija Mutyaba, Nicodemus Class. Mbaagala nnyo, mwenna Mukama bankuumire, abawa omukisa. Amiina.